Okay, tuliku Ugandan lifestyle. Mwe bale nyo okubanga mtu gobelera. Nze waso Emmanuel. Kali, walo an interesting story. Jenjaga tuogere muko. Ngene kuatagana ku coronavirus. There is an interesting story jenda vye. Okuva in North Korea. Yes. North Korea yeno, ye muku nse ntono ezitaina coronavirus. Okusinze weba gamba. Ensi yonna almost efunye akawuka kano. Wana mu Afrika manyiwe ensi nya ezitanna kafuna. Kuliko akazinga bakaita Sao Paulo and Mao Sao Paulo and Tomiris. Comoros ino jitwa kubira wano teina. Naye mu Comoros ekisinga okwewunyisaayo. Bagamba akawuka tebakalina. Naye n'obusobozi obukakebera tebabulina. Kati basobola okubanga balina akawuka kano naye nga tebasobola kakebera. Tebalina machines na capability ekebera mulwadde wa coronavirus. E Komorozi ne wagamba tebalina. Then South Sudan nabo tebalina. Bo tebalina. Ne Lesotho. Lesotho yali wansi nga South Africa. Nabo tebalina. Kale awo kati omutegeddewo. Njaga tukende ku NNC. Eya North Korea. North Korea eno eri mu Asia. Eriranye China. Zezimu kubane babaza around yao. China urade jebuava. E South Korea. Jebasala gane uboda bati. Urade buitirifu nyo e South Korea. Na e North Korea yegama taina urade buno wa coronavirus. President wa awa manjikidu wanga Kim Jong-un. Sad mad bad. Gomita mafene. Ono msajja yomu kuwasajja ba dictator ba nachinku monsiyo na. Nga afuga abantu benomu kono kwe chuma. Goda suwa na kukirizamu. Ono kuvalo ya manya anti obulwadde buguddewo mu nsi nga tebuna bana kusasa na bukyali China ekisooka kye yasooka okukola. Yakwata buli mugwira eyali mu nsi ye okumanya abasajja bakambwe. Mukyazanya n'ebiri wano e Kampala buno okuteeka bwe baleese mbu simanyanga mbeere waka mulaajana. Tuli baavu ne North Korea abantu baavu nnyo nga bw'okiwulira. Tuwa next balya nakimu. Omusajja ono yakwata buli mugwira buli kiisa amanyi nti oli mugwira mu North Korea n'abaggalira. Si kubaggalira mu kalantiini, yabateeka mu makomera. Yaggalira abantu 800,000 people in North Korea nga bagwira yabakwata. N'abaggalira. N'abateeka mu makomera. Mwana babakutte bateeka mu kalantiini nazi wooteri ne batwalira emmere ne batwalira ebyokulya. In North Korea okujjaka babasi matuka abatono. Naye abasinga obuji ng'oli mugwira ng'oli North Korea. Bamuteeka mu karantiini. Karantiini eyekkomera. Si kubeera mu kkomera kutuula. Nti baneze ndi mulwadde ka banteeka wano tukulabirire wano nedda. Babateeka mu makomera. Ne buli lunaku. Bakeera. Ne bava mu makomera gye babaggalira. Ne babatuwala mu faamu. Ez'enjawulo. Ne balimu obutiko, kasooli, ebijanjaalo n'omuceere. Omanye North Korea balya nnyo obutiko. Balimi ba butiko nnyo. Ngao ne tulya nnyo amatoke wano e Kampala. So bano. Okumanya abasajja tebatudde. Mu omusajja yabagambye kubeera waka. Ne batambula saawa emu. North Korea. Abali mu kalantiini bo basooka bakola ne basooka basiba. Kusaasanya bulwadde. Okitegedde. Nina ne gwe nawulirako awo yakola ekyajja. So. Awe tuli. Then. Okumanya omusajja ono muzibu. Yateeka amateeka ku nsi. Ta entertaininga kiyitibwa bulwadde. Babadde bakyali awo. N'aleeta etteeka eppya eryamazeemu amaanyi. E North Korea baagaanye abantu okuddamu okuseka n'okumwenya. Temukawulidde nkaddemu. E North Korea. Pulezidenti waabwe Kim Jong-un. Sad mad bad mafene. Mutabani wa Kim Il-sung. Yakutte. Eteka naga materi munansi akirizibwa kudamu kuseka wado kumwenya. Do you know what it means? Okugamba nti nokubera ngo osirise the whole day nga toseka tomwenya. Omulenzi okwebuza nti yemalekera tusirwalirako nzabere wake wange mu nyumba yange ongano ti okuseka n'okumwenya. Mwana toja kugamba nti emanesi waziza. Naye North Korea jula beno. Buli omu mbega. Eri munne. Okumanya kasajja. Ogusajja guno sina kasajja. Ogusajja guno okumanya gubafuze.
E North Korea buli muntu mbega. Obere wakango ino mchiala. Igwe no mchiala naba na wabidi. Nengo muku muembega. Nobeda munju. Nozo musango mchiala oba muami unakuwayo government. Oba muana unakulopa yonti. Bandange mbabulide. Mwale nse teka liyo kuseka. Nabade munju nga tulimbia fe. Tata nakuba akakuri. Kati obo cha akuba akakuri. E North Korea ngoseka. Ngempunguzi kununye. Ewe ye level. Enseze njalo kwezitu use. Mkuluwanyi saka uka kano. Aka coronavirus. Wachulide. Kwa kuata konga inaka uka ka coronavirus. Sasi. Kakati yao. Awe tutu use. Teri akirizibwa kuingida munseno. Bona bazi gane zimu. Wachitegela. Niyo kuzulobu zuzi ngo kalina. Obango limu guida. Kati yesa wazino wali agamba. Talina kauka ka coronavirus. Wadenga, omu kupa kapteni ba majega Amerika, mu South Korea wansawa wa neighbor, agama njia, Kim Jong-un ya tulimba. Techisoboka. Aino kubanga, aino lindenga asilisi buchi, busilisi. Na yeye, ezim ku control measures. Nga President Museveni ni watu gamete, mubele mkafiu, mubele waka, temuzunga zunga, temuvuga motoka. Ya wagame tete kudamu kuseka. Enseri munyika abantu bafa, what are you laughing wewe? So, Nkubisa akafana ni nga watu gambi Uganda temuda mungu seka okumwenya ya doku ogera chie chinzo kudako ngolimu nyumbu tunele mchalao na inga mwili mchalao nga musilise nze wa suwe manu mwede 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 mwede